ate mwatu olukwe lwa jeno yuwe litibwa bura Museveni okumalawo bona alode omukulu Bobi Wine chadachi bodyguard we amanyiddwa nga kavuma Jamshid n'abalala basatu abavubuka oluvannyuma lw'okuleetebwa leero mu kkooti bateereddwako emisango ate mwatu egy'okwonoona drone n'okubanga ate mwatu bagikuba bubi nnyo okugisanyaawo n'oyo eyali agivuga okubanga agiddukamu Progen Media tuba tuyingiddewo okubanga tukuwa updates zonna ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda nga bulijjo nagamba video sokanga nojilikinga ate woba omaze n'osubscribinga gwe omupya n'okommentinga endowooza yo. Ntumira kubaana abali wano e Dubai, nentumira kubaana abali e Jordan, n'abali e Qatar, ne yonna gye musinzira Saudi Arabia, Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi, Rwanda, yonna gye musinzira okubanga ku mukutu kwemuli, ne mbagamba nti kyemukola kyamaanyi nnyo. Ate mwatu kyaddaaki embeera yeyongedde okutabuka, omukulu Bobi Wine beyongedde okumuggyako basajja be oluvannyuma lw'omukulu ono kavuma Jamshid okubanga oluvannyuma lw'okubwa amasasi mu guru atechadachi lero koti emengo olumo olwamututeyo iyo ebasalide emisango jakubanti atemwa tubayonona drone atemwa tunebabanga ate noyo eyali ajirimu basobola okubanga ate bamutekako embera iyo kumutisa tisa okusobola okubanga yajiddukamu bino byonna ebaluwa efulumye wano eranga oje kusomera muko for edi egamba bweti kavuma Jamshid twaha aged 29 years of Uganda bouncer at Gladiator Paradise resident of Namusera village in Wakiso district omulala manyiddwa nga Chirumira Godfrey male adult aged 20 years omulala manyiddwa nga Morim Stephenie male 20 years iranga kigambibwa statement of offense eribweti malicious damage to the property contrary to section 335 of the penal code act era particulars of offense kavuma Jamshid twaha nebana abalala ate and another still at large on the ngatano omwezi ogwa November 2022 nga bali ku Gladiator Paradise Restaurant Masanafu Lubaga Division mu Kampala willingly and unlawfully damaged the rear windscreen of a motor vehicle registration number endoza owulira bino byonna era byebimu kugezaako kubanga abaana bano babasiba naye nga tewali kyamaanyi bino bannayuganda babimanyira bagezaako okuteeka emisango ku baana nga bano basobole okubanga babasiba naye nga ffe tujja kuba tukuwa updates zonna eziba zeetoolola likinga commentinga era subscribing.